James tukweyanziza otunnyonnyola amasomero gano engeri gye gagenda nga gagulibwa abantu ku busente obutine ennyo naye twagala okumanya ani atunda ani agula bw'oba oyagala kumanya ani atunda ani agula mwami nyakana ye chairman wa Kampala Central ebisinga nnyo yabiteekako omukono ekisinga okunnuma empapula zino zonna bawandikira KCC n'ekisinga okunnuma ate yekweke mabega ne denying nti tayina kyekola kyemanyi buli lwe tubagamba okurenovating oba okulongoosa essomero nga bagamba ettaka si lyaffe kati bwe kiba ng'ekiwandiiko kiri wano nga bagamba it has reverted back oluzungu lutegeeza ki nti likomyewo ani atwala amasomero ga gavumenti muno eba KCCA tugambe nti bali badona kubanga biri mu kifo kye Bat Valley eri mu Central Division Buganda Road eri mu Central Division Nakasere eri mu Central Division Gunde eri ndoze eri bayagenda nakawa kitante kitante eri nakawa na yegano gemanyiko Buganda Road sawe cyo kugenda nyakana yateka ko mukono norwecho yandi banga ya kubulirani Nakasero nyakana kimanyiko kubanga yatunda oyo omuku batunda muli mune kansala omukyalo omusiraamu ninyalinda kulinoonya ndina mu papula zange omukyalo oyo y'omuku batunda ekisaawe kyebuga kye Nakasero okusinziira ku mpapula zenina y'omu kubagenda ne bawandiika miniti nti ekisaawe ekyo kigende nga muli mune miniti y'obulinda bakikuza mwami taganda nga mulimu ne minute ey'obulimba egamba nti nno akakiiko katudde ne kasalawo nti essomero lizundibwe era ebintu bigenda byeyongerayo nga biranda headmaster yali Buganda Road bwe yagamba nti bannange olukiiko runi terubangako ne bamukwata ne bamukube mukomera headmaster yali mwami Sengendo yali musite not Buganda Road yali Nakasero Mwami Sengendo ne bamukwata ne bamukuba mukomera Headmistress eyali Buganda Road bwe yagenda ngayogera ku bintu by'ekisaawe ne bamukwata ne bagamba tukugalira KCCA ngaffe local leaders tetukizaganya era tebasobola kuyita waffe tebasobola n'akamunaka n'akatono era n'okusawo kyaki okuteekawo kyaki era tebayita muffe can you imagine an inconvenience of that kind Omusomesa eyali Buganda Road nga deputy ne bamukwata ne bamutera Old Kampala ne babajjako era ekyena ku nnyo oli omusomesa eyali deputy ye yafiira mu bbaasi eyali headmaster kadiwe Old Kampala ye yali deputy bagamba yabuka mu motoka bagamba naye omuntu obuka mu motoka n'osikala ng'ekikalo kikyalimu naye omuntu obuuka mugundya bbaasi n'ovayo nga tulina nkovu wakiri ku mutwe ebyo tubibuuza ndowooza bya CID nabale ababisobola naye olwe bwe baba ettaka eryo lya Buganda Road yali deputy awo ku Buganda Road ne bamusenda waawo naye katukuwadde promotion ate onaagaana genda oveewo headmistress yaliwo ne bagamba genda oveewo e Buganda Road Nakasero kyekimu eyali kiyita nti kyekimu ne babajjawo ke kazannyo ke bazannyamu awaawo so ky'oba olaba kati KCCA tuyinza kugijjamu mu makati eyo bwe tulaba abantu abayivu abandibadde ate bagaidinga ensi eno nga bye bakola bituzza ffe mabe community muwoza bayaaye abayaaye tunaabalwanyisa batya emizannyo gye gigatta omuyaaye omuyaaye ojja omusanga omuge guidance and counseling tunaakola tutya KCCA nze ndowooza policies ezizimu zino muzeekolerako mweka nga community temugyebuuzizaako ekibuga baali kirese ne bakirekera abaavu KCC negeya nezimba ekibuga eyebbali nga mukono oba Masaka nitugandi kati mu Masaka efuse ekibuga ekikulu nze ndowooza twandibadde tutunulako nti namwe abagaga ne tuba advise mugendeko ewala mufulumeeko ekibuga genda ozimbe ekizimbe ekyo mu matawuni nga mukono genda ew'obulenzi genda eruweero genda Masaka genda Nakasongola tukyalina ettaka lingi nnyo lwaki wano mu Kampala
banonya walala ebifo bikyali mu Uganda wano wewaka webasobola okukola investimenti bagende erira bagendewa lwaki tebatulekerako essomero ly'omuntu omunaku lyeyisigaddewo ne tulisigaza mutukoze bubi nnyo ssente muzikozesezza okunyigiriza abanaku naye ekyo mugenda kisasulira era abanadini nze mbasekerera nnyo bawedde mbasekerera nnyo kubanga KCCA yagambye nti mulete n'ebyapa mubituweereze era ndinze ndabe bannamadini ndabe Archbishop w'ekkanisa ya Uganda ndinze ndabe Archbishop w'ekkanisa ya Katoliki ndinze ndabe Archbishop w'abanchanga nga atute chapa atwale chapa kyegunde eno abanchanga babeera okumpi ne Kyambogo opposite awo kasozi achetike aswalire kisa bagambe bannange etakali ya feririno mumba mulitereka akati amateeka getaka gagama nti ettaka bwere balikyusiza emikono emirundi esatu gwenanyino batasobola kulikira iminga kubanga lyava kunze nerigenda kugwe nerigenda kumarara nerida kuoli kati ye ababitegeera amateeka ago ajoro alero natwale ettaka nalikyusa naliteeka mu kampani endala nalikyusa naliteeka mu yokusatu nerimuddira mulundi gwokuna mukiraba nga ye alitwala kakati kyeyasooka kugamba kyebasookaga bagamba kati twala nga bat vale bweri bajanga nti bat vale essomero lyabikabubi katuje tulibakolere ki tulibatereereze bwe mukkiriza nga bagamba nti tulitereezeza sente ze bataddeko kazibe miliyoni 10 bagamba nti ezo swala ettaka lino erisigaddeko twaliguze kubanga sente mwakoze ki mwaziridde dda kati bagenda nakasero ne bagamba tujja kubatereereza ne bagaana be nakasero ne bagamba mulimu ogwa KCCA kutereeza essomero lino era bajja ne bajjako mabaata agaliko gasbestos ne bateekako amabaata gaki aga bulijjo KCCA nga yegataddeko katono ye kennyini najja nagamba nze naagataddeko n'olwekyo essaawa kigenda nti nedda headmaster vaawo ono omukyala bwe nakubuulidde omusiraamu nja kuwa erinnya oluvannyuma nkulaga ebipapula ye omu ku baatuula n'agamba ffe tuliwaddeyo ng'ali mu KCCA central division kansala era bwe muraba abantu balwana kuba bakansala bwe muraba abantu balwana kuba bachairman tolowooza nti sitampu byakubba byakulya nina bajeti yawo ey'essomero eryo temuvangamu n'ekikumi ekigamba nkiva wabweru kujja kuyamba somero singa terifaanana bweritio tewali yadde renovation yali ekoleddwa nga bwe mulira bwe lifaanana okuva 2008 nakasero manyi weeri eriraanye amaka g'obwa pulezidenti weeriraanye era singa biba byakusoma omwana wa pulezidenti yandibadde asomerawo kubanga weki wekumpi James omuwulidde ensonga z'amasomero mu kibuga Kampala abagagula n'abagatunda aboogedde obukodyo bukozesebwa wa KCCA okutunda amasomero gano nabwo abwanise katudde wa James atubulire bulungi ensonga za Bativale zo wetuli kati essaawa zino azimanya atya era biki ebigenda maaso oboolyawo amanyi neyaguze fe batukakasizza bwe yali mu lukiiko yagamba nti pasita ayagala kukozesa ekisaawe era tukimuwadde akidevelopinga Rajini Taylor chairman management kusaidi abayini tetwandiguze ekisaawe abamemba ne batamanya sente nandibadde nzigyewa nange nalabye bulabi mawulire nga bagamba investor ate church si investor we are not investors here and this church is an indigenous church eno church ya house of prayer tandise buli muntu alaba yawano buli aina kapasita asobola okulaba batu ina wadde 10 ekiva ku nsonda eno beri buli ke tulina bannayuganda bebake ekoledde nolecho titwandikoze ekintu nga tukikwese bannanyini kyo but vale eno yali egenda naye nga bwe nabo bagambye dda waliwo ne headmaster wano mwamiregesi yali muwanika waffe n'abirinyamu ate bigenda kutya bigenda bitya essomero bagenda okusanga ye nabalagira nti aa ne bwe muba mwagadde mutya kino kyapa si kya KCCA si kya Kampala Capital City Authority si kya ekyapa kya muntu n'olwekyo omuntu oyo ye bw'ajja ng'agamba nti bati bali njijjawo okiraba yasobola kugijjako naye kyapa kye ate kiina liizi myaka 99 tubategeeza liizi yaggwako 2006 ne tusaba ereme kuriniowingibwa era ffe tetukimanyi nti balina liizi kiringa ekyaffe ekyawadde kyabasomesa liizi myaka 99 era ekyapa ekyo ffe kati tukiina mulindaala mu ngalo okiraba
chobora ba no no mukure yabadeo mubati vale no netuwa mjeo netugamba neda binebiamwe tetuja kubikiriza ubanga aja kujia agambe chapa lizi manya agambe sablizi batu waleba vibe vintu yaba somesa ngatutunura norecho bati vale iyo ya alie genda na ine bagendo kusanga ngate chisoboka kubanga echapa cha muntu dine somero tutani sedo ditasa government bwenaba tesobode kuvayo tuja kwekunga tunonye budoyidi yiri yavako ifano neyo chebwa ne abantu bekunga ne bakunganya sende ne bagirinovating nefe tubaje tumayinti KCCA erino busobozi bwonna obusoboka okulaba nti erongosa kye somero bwenaba tesobola etuwe chance tuja kwekolera kusomero lino bisibane batu ala bati vale osubira bagenda kola ochi wa yina cyo wategedde ko kibagende okora mu kisaba bayinza kibagare kibakorera ko bayinza gukora ko cyaci bayinza gukora ko bara anything batandiko kusaba okuva saa musamba saa munana bacyasaba umwana teri yasobora concentratinga cyuvura ba temusobora kuvumirira nti amasomero ga UP igakora bubi ngate ibintu ifona bwe ibyo bikora bigena who can concentrate osobora kusomesa mwana wani tukoragana burungi ne Bat Valley Primary School ne management ne board of trustees ne neighborhoodu nafe fenyini tuleba pangisa wansi ate waba pangisa tupangisa wansi wa Afri Talent na ye pangisa kumuyindi ne ine enkolagana ya fefe na sequence nga bweri enkolagana nungi ne era jini taira tumutegeza nti tageza naka munaka tono okweta antara ebya badakola byati sati sebyo nti ajja kusembera wano kiba kitegeza nti somero ligenda liri mukubo bo banga oli murwadde olimura mu norwaro oburwade bwa kansa ne bukwate chigere okuguruka kuna sigara bo basara kwe chigere bagambwe yongera yo ne basara ko kuguru obo sigade omulabye omulunji wabukede TV1 program no Kampala bwete bwe badde mu kibuga Kampala ekigenderwa kiri kimu kujayo bivundu bino kwoleka nsi yaffe bwefaanana n'okukakasa nti gwe mukulembeza avunaanyizibwa kikwakatako okulira bana Uganda bana kibuga bano obulungi. Tubadde ne James Twehayo okulungamya embeera y'amasomero gano mu kibuga Kampala. Bana kibuga balala bawulidde bye boogedde tusinkana omulundi ogujja buli lwa kusatu saa mwenda okutuuka saa mwenda n'ekitundu. Mathias Rukundo, Sam gyali ku kamera n'ekimira gyali mukwata mu nsonga zino. Sinkano mulundi ogujja mukama Katonda kunkumire na yegwe gwe bogeddeko wekube mu mutima bana Uganda okusoma kya buwaze era kigwanide mbere bulungi obanga wakwata muswidi ne bobanga waganza muhindi tobelanga talina wawe ngenda Kampala nze nkolera Canada ngenda Kampala nze nkolera Sweden.